Mr. Sasa, chibozi bozi. Anti gwa chibozi bozi. Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Sozi Jeva liko weva le mlimu gotu koli rongu ama nyutube sabesa notukuma kumobu yusele visinga tuwe lako kamoli nino tuwe lila yudalambu mori feng atu uliriza vigambo viva vitona na hii na uruwa hile chinzi jeyo sister nyumiza mongole hai Echinyo sida, echinyo sida yuda la checha mabaluwa. Mabaluwa kivamu sindi kila. Nange nino mbisela bia ngevi vida. Evia alia. In the early stages of my life. Mbisela ebyo. Tufa wala wana. Mbisela ebyo. Nali nchia asoma. Nali mchivina cha putamu. Kitundu kyanalimbeera kitundu gyembeera na kateera gibanza sijakyogera kuba amanyikiddwa nnyo kitundu ekyo twaliko abaana abaali bawererako ddala lwakuba taabawala baabanga bakuluko oba lwaki kyali bwe kityo simanyi naye ebiseera ebyo ebiseera byenjogereramu nali nsoma P5 atwaliko kukiseera ku baneiba baffe nga mukwakono ba abakono bange nnyo baali bawala baali babiri ne muganda waabwe omulenzi omu naye nga asinga kukwatagana n'abawala kati ate abawala baali balina bakwano baabwe abo baneiba baffe nga ate bo balina nabo bakwano baabwe nga batubeerako walako ndowooza kilomita ng'emu okuva we twali ffe naye nga nabo ate bakwano baabwe nnyo nga beeyisanga baaluganda bano bagenda ne basulayo ne bali bajja ne basula eno so nalinga mbalaba nnyo ne bali ya denzi ngali ate bali sibamanyi nnyo abulanga kuliko omwankuba kuliko omwankuba hayi wadai katonda tusasidi nga nkuba yali ankuba si mukuba like mukulwana wabulanga omutunuli omuntu nayo noga habanaye cyane Ebiseera nga ali mu P5 wabula nga nkuba ate ali mu siniya yali ali mu siniya 1 era kye nakola nga ngamba omu ku baana abawala baneiba baffe bo kye nali kyali kitayinza kunganya balumba kyali nti ate nekisookera ddala nalina ensonyi nyingi naye nga era sisobola balumba kubanga bo baali beddira omuziro gwe gumu ne maama waffe so nga bonna beddira ngeye so nga tubayita ba maama kati kye nakola nga njogera n'omu ku bo baana kaneiba ate ye yali ayagala nnyo ebyokonekitinga era nga kaseera abaakulengeza kano kali kati kano kati nga nkonekitinga ekyamazima sirina kigambo kye namugamba nti mugambe be nti oba gundi wabula namugamba nga gundi mulungi awo yeji yafuna bufunye ekyokukola ngagenda njogerera nze nga nsobola n'omumala wa wiiki nga sirina kye mugambye naye ngeri ye abeera alina byatuusa obubaka yagenda n'agattawo oli ndowooza bwe yabuuzanga kati ali atya gundi ali atya nga omulenzi ali bwati yangambibwa naye ngaekyamazima nalinga sibyogedde naye ebiseera ebyo era emyaka gyali mito ndowooza nga n'omuwala yennyini ekyamazima olaba na kati ensonyi nange nkimanyizira naye nga bwe mmulengera bulengezi okuva lwe nakimanya nti ono yagenda n'amugamba bye yamugamba nga bwe mmulengera bulengezi ne bwe nengera bulengezi muntu ng'ayambadde lugoye lwefaananiriza lulwe ng'emisinde gye ntwala ababadde awo bwe bayinza okunyumiza abalala nga nziruka buddusa olw'ensonyi so kati yate omuwala yali shapushapu muko okunsingako engeri gye yali nti ye yaliko ku bibiina bya waggulu n'okuba nti n'emyaka era gyali giwerako nti omuwala yo munaye ate omukwano ye yagugwiramu ddala n'okusinga nze ate ye nga mulabufu singa nze abeerayo n'antumiza n'asindikira obupapula n'asindikira zenno nga sirina nze nakoma ku kimu kyagamba oli taoyo mulungi wanaye kati ekirala ewaffe
ngeri gye tuli basiraamu amawaka wabangawo emikolo juduwa biki kati ngezeddwa bwe zibeerayo nze nga mbanyi bayitinga ate nga bagira ku special ne reservations zibeerawo wali eri we kuba kusavinga nga basavinga bulungi ate ngeri ne mukadde gyali omukubi w'ejjiiko omulungi nga bonna bajja beetegese ekyo beesunga ekyo kati awo ndooza nze kye nnakulanga ekyamaanyi kyekyo piraawo biki ebyo bwe bityo emyaka egyo nga bwekitegeere towaba nnyo kyamaanyi siina yadde ekikumi kye nnateekamu kujjako emmere yeekubako ey'oku mikolo ne daddies mami yalinga atufumbidde nga tuddayo ku ssomero kati ate nze nga bwe mba nzirayo ku ssomero ng'omuwala mpa engeri gye baalina ewaka edduuka ly'ebintu ebyo ebikozesebwa ewaka naddala mu kiyungu masowaani biki biki ag'ebbumba nga mpa essowaani eziriko emitima banna ekintu kye yampa kye nasingira ddala okujanjawaza kyali kikopo ekikopo kyagira ne kisangibwa nga kyaliko emitima ebiri oli bwe yali akireeta baali bakyerapinze bulungi muggulire ne bakiteekako rapping paper oli yangamba gundi akusindikidde ekikopo kino nti omutima gwe kweguli n'ogugwa olwedda gwasangiddwa kuba naye nga ne wemba nkinweramu ku ssomero alla nga mba saagala byenna biggwemu oba nwakyayi oba buugi oba kwegamba kyo kyantwala wala kyekikopo ekyamazima nga ne wenkikoteko bukwasi nga ndi mu ddoomu ne nkikoonako olwo nno ndi ku ssomero nali mu kisulo ne nkikoonako ng'omutima mpulira nga guyiikamu nga ne bwe mulowoozaako bulowooza mpulira ng'omutima guyiikamu mu mubiri gwonna gugwerera gulinga ogumelting bannaayi wankirojje ntya kati lumu tugenda tuwummula tukomawo naye ekyamazima nga tubeera ku ssomero nga simuwuliza simuwandiikidde ebbaluwa kubanga ekyamazima nali siina na kirowoozo kyonna kyonna kyakuddaawo kuwandiika bbaluwa naye ng'obeerayo ku ssomero ttaamu neggwako emyezi esatu nga mulowoozaako at least mu wiiki kaŋŋambe mu wiiki omutima gunanampulira nga gulimu amasanyalaze gonna gukubwa amasanyalaze kati tujja tutuuka kukomawo ewaka nkola ebibuuzo nga ndowooza mwana tukomawo ewaka kyensookera ddala okukola ewaka wetubeera mu kitundu tuli ku siteegi yenyininyini like emmoloka wezikyukire eziva mu tawuni mu bitundu byemutundu kaŋŋaka sijja kwogera zooni naye emmoloka wenyininyini wezituukira wezikyukira kuva mu paaka mu kibuga kati mu junction mwennyini ffe nga mwetubeera ate ng'edduka lirya cross era mu junction eyo mwennyini lyebaalinga balina kati nga yeyabeeramu ebiseera ebisinga moridays nga yabaatundamu kati nga nze enzira eno neekweka muzeyi wange atunda spare emmoloka ng'ebiseera ebisinga amanyi osuubula emmoloka ezo nga tebanna bazitemaatema n'azireeta n'aziteeka mu compound tife ng'ebiseera ebimu tuzannyira mu mmoloka ezo nga tubeera omu abaana baabizannyirangamu nti bavuga mmoloka naye katife nga bwetujja tubagobamu ne tutuula mu bimmoloka ebyo mu bikabini nga mbeera nningiza eri mu dduuka kati tuba tuli omu mu kimotoka omu n'agenda omuwala ono omu yali atukonectinga n'annengera ng'ali eri mu dduuka nga tuli mu kimotoka kati n'amugamba gundi nkirowoozaamu kuba saamutuma n'amugamba gundi oli mu kimotoka kati baba bali omu mu dduuka annengera ne bakola waawo akamangu ate omuwummuze yakomyewo balina omumwaniriza tuba tuli awo ndi ne brother wange mu kimotoka ng'omuwala ajja atambula ono neiba waffe ng'ajja ku luggi lw'emotoka lw'ekimotoka bitalo by'emotoka kuba byali tebitambula byabanga byakutema kati nga agira nkolera sayini sindabirwamu nga nze sindabirwamu nga mpa akapapula nga mpeerako ne roll pop ng'amala adduka nga addayo mu dduuka kati ate nsobi gye twaira obuto buno bannaye obuto buba busiru
Ensonga twakola bwe twali tutudde mu kimotoka ate ewaka mukadde maama yali mu shedi ne mukulu waffe mukulu wange omuwala nga bali mu shedi banyumya era byonna nna baali batulengera nti tuli omwo mu kimotoka kati baamunotusingirawo nno eyali ajja n'akapapula kuba ye yali amanyikiddwa ku kitundu nti akonekitinga konekitinga abaana ba kati baamulaba ng'ajja n'ayimirira ku luggi alina kye yajja akutte mu ngalo n'ayimirira ku luggi n'amala n'agenda kati bwe yamala okugenda mukadde ate ye yali mukambwe nnyo katumumanya ayita gumu n'ayita Kimu ate erinnya bwe ndyogera katandimale ndyogere n'ampita Kundi tiwanji jangu ng'era obuto obwomanyi nti obolowooza nti obeera mugezi mu myaka egyo eze nalowooza bwe nagenda ngalonsa kijjaba kiwedde akapapula nakalekamu kimotoka nga ŋŋenda antuuka nga aŋŋamba ddayo okomewo nekyoleseeyo ŋŋamba ate maama kiki ddayo okomewo nekyoleseeyo saala kukiddamu awo nga amaziga gatandise dda okutulukuka kuba ye mukadde yali mukambwe nnyo mukadde omukazi nga nzirayo mu kimotoka nga tujja nakapapula olwo nno ekiseera ekyo wampitira nali naakakakwata nga sinnaba nakasoma ekyamazima sisuubira nti nandibadde nkasoma kuba omukwano gwe nali nnina n'empuya gye nali mpuliramu n'ensonyi ze nalinga nnina eri omwana ono omuwala ekyamazima nga n'ebyampa sibisoma wabula nga ntunula mu byawandiise amaaso ndabamu ekigambo kimu laavu ne emphasis endala ngiteeka ku design z'akapapula engeri gye baakubangamu obwo obumuli muli obwo n'obutimatima ku ages z'olupapula ng'ebyo byenteekako omulaka tuma akapapula nzije nako ne Shafiki twali naye mu kimotoka nga tujja batuyita fembi tugamba kirwa kyemuleseeyo nti kikino ekyamazima nga tosobola kwewozaako mwate siina nga n'obwonga obulimba limukadde nga tosobola mulimba mugezi nnyo nakateera mugezi nnyo atugamba ya leeta nga tuwaayo nga atunulamu ng'amala ampa naye ng'addira sisita wange mukulu wange ye mukulu nnyo mukuluko kati kuffe kale kuba nze muddako atansinga emyaka mukaaga ebiseera ebyo ye yali ali mu senior 5 yali atuula senior 4 yali atudde senior 4 ati ng'amugamba Aisha manya nno nga malayo kwata soma baasooka kawanze nkasome olw'okutya okungi kannema okusoma naye nga n'obwaba muto bw'aba akatunuulidde engeri gye baakadizayininzeemu kalaga ka mukwano kuba baali bakakubyekube ne bakatonaatona konna sisita n'alio kaakaaniko kukasoma oli yakawoomya bannaaye aba kubanga yakasoma nga simiwunyo eyo empulira gye nandigafunyeemu yandibadde yanjalo nakati nandibadde nkyagiwulira naye yakasoma nga akasomera miwunyo nga alinga ayongera okunziika aggumizaako ekitiiyo manyi okuziika ekintu n'omala ekitiiyo n'okikubaakubako nekiggumirawe kaba liba ttaka liggumire bulungi oli yakasoma nga avunula kompireeta kuleeta mu bbaluwa lwamaliriza kadde nagamba mwagala kuwasa temwepimira aya ate mukadde waffe ye nga bw'aba olina kyokoze kyobusiru kyakugamba kyolina okukola kubanga ng'ajja kukuba ate omale weebake ng'emisana mu holidays yatusoma mu zino holidays ennyimpi yatusonyiwangamu okw'okwebaka emisana kati ng'ajja kukuba ate omale otandika okwebaka emisana buli lunaku paka holiday weggwako
paka buddayo ku ssomero. Agamba aya mugiyemu engoye olwo baatukuba tuli bwereere ne munnange muganda wange yali tali nannyini bbaluwa naye emiggo gyamuliiramu yatuggyamu engoye bute P5 sigala bute abatukuba emizinoonyo gyaffe nga tumala tugenda tunaaba nga tuli emmere kwebaka paka kuddayo ku ssomero misana ozuukuka ku makya kuli kuna kyayi kola waawo obuntuntu obutonotono ne mumala ne mwebaka ozuukuka olweggulo ne mukiringamu awo katonotono mu compound n'ogeza osala n'olinnya ku kkubo infact ebiseera ebisinga twawumulanga ne holidays abantu ne batamanya nti twakomawo bwe tutyo kati omuwala nasigala mwagala naye nayongera okutya neeyongera okutya ate ensonyi ozigatteko saa oyo omuwala mulaavu gye twalimu siina lwe namwesimba mu maaso kuba ne lwe yali ngaayagala okugezaako okunfeesinga I could share away n'enziruka tetwayimirirako tetwayogera kigambo kyonna face to face siina lwe namutunuulira ne tugasimbagana maaso ku maaso bwe nti yadde nga tetwogedde bwe namulabanga nga ensolo ensonyi nga sula yadde omutunula mu maaso nga bwe mulaba swi bamulengeza bulengeza nti ayisaawo so kati awo nayongera omutya nayongera n'okubeera nga neewala ono yali nga atukonekitinga okukakkana bantuuka mu P6 omuwala n'afuna olubuto nazaala ate kasita yazaala awo ebyazikirira simanyi na butya iyo oba nze yagenda okulaba nga nze sikiggusa siina kiddako naafuna awo omuyaayi w'oku kitundu yali tasoma kazi wattu n'afuna olubuto mu butano soogedde linnya lye era saagala munnayannenye kuba nkimanyi ku mukutu kuno kwennyini mulaba kwali oba ali era mu bitali mu ggwanga mulaba ntera omulaba kwali so sisita sikwogedde njogeddeko amannya genjogedde ate nabo tebaali active mu kintu naye nga kyekyo kiboziboozi kyange tweyanziza nnyo tubeesabeesa sozi mmo saba mu Katonda akutukuumire Allah akulungamye Allahumma amin assalamu alaikum.